Alright, umulungi atugoberera ku mukutu gwa Credible Media. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganja Fadi gemanya tubaza okulayika nti mutambula naffe nabwe ekyo tubasaba okusubscribinga kikulu okulayikinga awamu n'okusharinga content waffe tongera ate okulabika ntambula ffenna wakati mukuba tochi n'okutunuulira amawulire nga bagaba gatambula wano mu nnyaffe Uganda. Kisaawe kya byabukulembeze, kisaawe kya byabufuzi eggwanga Uganda ne mu aspect zonna tutunulayo netulaba ebintu nga bitambula. Lunaku lwabadde lwajjo munnakibiina ki National Unity Platform omukyala Olivia Lutaya ne banne bateereddwa okuva mu kkomera wali Luzira. Bano nno bamaze emyaka 4 babakwata mwaka gwali gwa 2020 nga batambula n'omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu wakati mu kuyigga akalulu ka 2021 era oluvo olwo ne babateeka munda ebbanga lya myaka 4. Emisango gye babadde babateekako gyabadde mbu bakwatibwa n'ebyokulwanyisa. Okusinziira ku report ya gavumenti mbu abaana bano bakkiriza emisango, naye Olivia Lutaya ye kennyini yavuddeyo n'ateetiirira n'agamba ekyamazima twabadde twagala bute bwe tufuluma mu kkomera kuba ekituufu emisango tetwagizza, naye okukkiriza emisango bansindikira Balamu nandyekaddyeka ne batutiisatiisa, tebakoma tutiisatiisa ne batusuubiza n'ebintu tujja bawa amayumba, tujja bawa emirimu mu gavumenti yaffe, tujja bakolera ebintu biyitirivu. Naye yagambye ekyokututa tekisobola kunjija ku mulamwa. Ndowooza omukyalo ono ayolesezza obuvumu obutagambika oluvannyuma lw'emyaka 4 ng'ali mu nkomyo mu kumuta n'atuukira ku kitebe kyabwe ekya National Unity Platform. Nasigala ng'ebigambo bifaanagana n'ebyo byayogeranga nga tannayingira kkomera abamu ak'enjawulo. So Olivia Lutaya tugenda bawa ebigambo bye kigambo ku kigambo ne Secretary General w'ekibiina David Lewis Rubongoya nga balina engeri ensonga ez'enjawulo ze batangaaza bannamawulire. Naye nga tetunaba Olivia Lutaya asooke tubajjukize bannaffe abeesowolayo okulabika nti bayambako abaana ab'obuwala ba sisters baffe. Oyagala ogende bweru okukola ggwanga lya Saudi Arabia, Qatar, Jordan naye nga tolina busobozi financially, bakwatizaako bakuteeramu input, passport oyina toyina byonna babikwasaganyiza babikolerako, then bw'otandika okukola ne mwesootinga nga munaaba mutegeeraganyi. Ayagala obbafuna hita ku namba y'essimu 075267364 075 646 noti. Enamba kuba oyita obafune katuba Olivia Lutaya alambike bulungi ensonga ng'ebintu bibadde bitambula mu kkomera. Nabo olunaku lwa leero Comrade Olivia Lutaya yakomyewo okuva mu kkomera gy'amaze ebbanga erikunuukirira mu myaka 4 iramba, era njagala musaba ayogereko gye muli ku nsonga yonna yonna ebaddewo nga bwagimanyi, then tulyoke tugende mu maaso. Amanya gange nze Olivia Lutaya, omu ku be baasiba ku lw'ensonga ez'ebyobufuzi olwa side gye tuwagira. Nakwatibwa mu 2021 omwezi ogwokutaano ennaku z'omwezi 10 n'entwalibwa e Kololo gye namala weeks 2 ne bamala ne bakipingira ku Kira division ne batugamba tugenda sinkana omukulembeze w'eggwanga fekyo tutwali ready kukola. Ne bamala ne batugamba nti twagala kujjako gavumenti batukute n'ebipande. Sigenda kwogerera abalala naye nze nga nze nkwata gye bankwata, bankubira essimu ne mbalagirira we nnali ne tusinkana ku poliisi y'oku kitundu ky'ewaffe ne bantwala nga bambise ku maaso n'emmotoka ya Primo n'embeera eyo. Oluvannyuma nnyo nga wayiseewo weeks 3 ne batuleetera ebipapula by'okusayininga ne batugamba nze ebipapula kuba baali batukebera COVID n'omusaayi, ebipapula ebyaliko ekigambo treason. So oluvannyuma lwa wiiki ng'ovudde ku ziri 3 wiiki emu batuddamu ne batugamba tugenda twalibwa mu kooti y'amagye okutusanga n'ebintu ebyokulwanyisa. Kuba nze ewange tebaagenda kukeberayo, singa bagenda ne bakebera ewange oba ne basangayo ekintu kyonna kye bagamba nti kyali ky'amagye
naye wange tebaagendayo kuba nze nabakubira nga citizen omulungi ow'eggwanga. Netusinkana ne bancaginga omusango egyo ne batwala mu kkooti y'amagye gye tumaze ebbanga nga tutambula, gye tufunidde obuswavu, okuyisibwamu amaaso, okutulaga nti oba mu nsi yaffe tetulina makulu. Kuba toyinza kuŋŋamba nze omukazi gwe baazaalira mu Uganda, kulidde mu Uganda, abaana bange Bannayuganda, nonga nti nali siina waffe. So bakikola otunyigiriza, twaguma, twakola buli kye baayagala, naye ffe ekituufu tukimanyi munda waffe. Era nabo ekituufu kubeera nabo baatugambanga tukimanyi temulina misango naye tetulina kyakola kyabakolera. So Bannayuganda mwena abali eyo tuyimirire kumu ku lw'abannaffe, kuba si ffeffe kabadde mu kkooti y'amagye, bangi abali mu kkooti y'amagye abatafuna bwenkanya, abali mu makooti ag'enjawulo, abakyala bangi eruzira eyo, naye ng'omukazi amaze eruzira emyaka 7 ali ku rimandi. So twetaaga n'essiga eddamuzi nalyo libeere nga lyetongodde nga basobola okukola decision nga bo nga tebalina muntu abategeeredde. Ndi musanyufu, ndi bweru, nebaza pulezidenti waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert, ekitebe kyaffe ekya NUP, support gye mutuwadde, love, care, bannange tusiimye, mwebale tubeererawo, kuba abalala bagaana ne bagamba waayi abo baakola byabwe, naye mwebale kuba nze ebbanga lye mmazeeyo munda basiri bubi. So mbeebaza nnyo Bannayuganda, ab'amawulire mwena tubadde tubiraba, mwebale nnyo support gye mutuwadde n'okuyimirira awamu naffe. Pozi n'ekirala kuba wenfulumye nsanze emmotoka ebweru, zibadde baagala okunkwata nze bantwale, simanyi bannange oba kiri kitya, naye nze ng'omu Katonda asobodde okunnyamba, era piki ya munnange emu tugireseeyo nga bagiggyeemu omukka. Nebaza Katonda nti basobodde okunzigyawo. Mwebale nnyo, Mukama abawe omukisa. Kyankwanze nedda nze saagala genda kyankwanze. Kati simanyi oba bannange bo babatutte kuba kintu kiguddewo bugwi speed. Simanyi bo gye bali na kye baliko, naye nze omunsi odo surviving. Anze omukyala mbaddemu, abalala bali Kitalya, abalala mu Action Bay. Kati bo simanyi kuba nze ngenza ofuna ng'enniiza ebadde erina okuntwala. Kati simanyi balenzi oba babatutte oba tebabatutte, naye nga kyentegedde nti ffenna tuteereddwa kuba lisiti y'amanyi abagindaze bonna nga kwebali. Be tutamanyi wa gye bali right now. Kyekyo teyanzanye. Okulya mu nsi y'olukwe. Siryangamu mu nsi yange lukwe. Ndi Munnayuganda, ensi yange Uganda njagala, so siyinza kukola kintu kibi kigenda lumya bantu bange kuba family zange abantu bange bali mu bitundu ebyenjawulo. So siyinza kwagala ng'ebyo bye bagamba nti twalina ebyokulwanyisa, tetuli batemu, siri mutemu, era sobola kukola kintu kigenda kuttisa bannange. Ffe kye twali tukola twali twagala change, era gye tukyayagala, era nga tukyali ready, tuli ready. Kuba batuzaayo, we are ready. Kuba kati buli opposition gwe musango gwe bamusiba kulya mu nsiru, tewali muntu alya mu nsiru, kuba ffenna muno mwe tuzaabo. Tebona kukwata ebyasi bya Kalangala ekero namalawo omwezi gumu ne baddamu ne bankwata. Eno sokubyogera mu Luzungu Nebyenjogedde sikyali. Bawayo katono. Katono ko Luzungu. Katono to. Bagende babiyiye. Okay. Olivia, n'Oluzungu walwerabirira mukomera. Ate olumanyi Olivia Lutaya wali muko katono tono. Okay. Banange leero tuli basanyufu ndi munnaffe ono tuli wano naye olunaku lwa leero. Olivia Lutaya abadde asymbolizinga abasibe abalala abasinga oba oliawo okuba nti ye mukyala ate yakwatibwa n'abasajja bonna abalala. Nga bwe tuze tubagamba nti
bano abantu tebalina gwe bazza gwe bakola. Regime ya Museveni yagezaako ebbanga lyonna ebadde egezaako kulaba butya bwe bata ng'ekimanyi tebalina musango naye nga bagamba tubatadde tutya okwejjako obuswavu. Kakati ebbanga lyonna bwe muddayo ne mulaba communication yaffe bano bwe babakwata batandikirawo kubapolota. Ekisooka yabagambye babakwata ne batwala mu safe house batandikirawo kubagamba tumugende mu mitinge General Museveni. Bwe baagaana kwe kubateekako gino emisango gye bamaze emyaka 4 nga balwana nagyo. So tuli basanyufu nti finally bali wano naye tukimanye nti tebalina musango. Ffe kye emphasizinga regime badde enoonya butya bwe bata nga tebasobola kugitwala mu kooti kubanga bakimanyi bulungi nnyo singa abagambye nti tubatadde babadde bagenda batwala mu kooti for malicious prosecution n'emisango emirala bwe gityo. Mpozi n'ensonga endala gye twategeerako nti engeri gye twabatwala mu ICC ate bakimanyi bulungi nnyo nti obujulizi bw'abantu nga bano political prisoners bukulu nnyo. Kakati nga baagala bano be implicating bagambe nti emisango twagikola. Tukola n'ekiwandiiko General Museveni kyafulumiza ataddeko nti bano bakkiriza emisango gy'okuliramu nsi olukwe n'okusangibwa n'ebyokulwanyisa. Naye kaakati Olivia Lutaya abagambye nti tebagendayo newuwe kucekingayo kati ye bye bamusanga naye babisangawa nga bamukubira essimu bamugamba jangu wano ne bamusanga kumpi ne ka police ke waabwe ne bamutwala era ne bamukozesa okukubira abalala byonna nga baze abyogerako. So anyway tuli basanyufu nti ali wano. Olunaku lwa leero bwe yatukubiddeko ku simu of course timu yaffe negenda komera naye bwe tuseewo ne batandika ate okubaharasinga n'obakwata kubanga babadde basindise motoka eyaabwe ya operatives okubatwala. Kakati bw'oba ogambe nti omuntu omutadde ate lwaki oyagala kumutwala forcefully ekyankwanzi kitegeeza babadde baagala batwala mu kkomera eddala. So naye Mukama asaasidde ono n'asobola okulinnya booda kubanga ono sojja ono foot sojja nga bwe mmanyi era njagala kumwebaza kubanga yeebeereddemu n'alinnya booda okumaliriza nga bwe mubadde mulaba Balamu n'abalala bwe badde boogera nti bano abantu bwe bavaayo balina okusooka okugenda Kyankwanzi ne babasangula obwongo ne babajjamu ebya Nuupu ne babateekamu ebya NRM n'ebirala bwe bityo. Naye Olivia ebbanga lyonna abadde agamba tayagala kugenda Kyankwanzi. So Olivia tukwaniriza nnyo webale nnyo okulaba nga osazeewo okujja wano ewaka okubanga era wano we waka. Waliwo ekirala nebadde bagambibwa mu kkomera kubanga mubadde nga mujja mu kooti masho abadde nga embeera gye mbadde mu kkomera n'ekyo ekyokukkiriza okugamba nti nomwakkiriza emisango yongera okitutangazeemu kubanga ekiri ebweru bannayuganda bamanyi nti abanuupu bwe basiba emisango mwagikkiriza. Eyo ensonga nze saali nnyo omuntu eyayogera ennyo nabo kuba nze omuntu eyajja nankyalira yali Balamu. So batugamba tukkirize emisango ffenna tubeere iko oba kibinyonyodde bulungi babe nga bo omusango tegugenda basinga naffe kuba batugamba we tugaana option eyaliwo twalina kukkiriza ewatali ekyo twalina okufiira mu kkomera okubeera mu kkomera paka kuba nabo baali batidde nti emisango gye baali babaguddeko. So ffe twalina okukkiriza ng'era we bakikoze kubeera ebbanga lye bansalira si lye nkoze. Omusango oluvannyuma lw'okukkiriza omusango batukonvictinge tuteebwe naye nabo bennyini kubeera naye namubuuza kyokkiriza nti omusango twagikola n'agamba nkimanyi temwagikola era ekyo ekipapula kiri waliwo weki Balamu era naye yaŋŋamba akimanyi omusango tetwagikola naye naŋŋamba option eriwo kukkiriza batuwa obusibe bwe tukoze oluvannyuma lwa 2 weeks tufune pardon bwekyali bwe kityo omuli batusuubiza otuwa emirimu amayumba buli omu n'ekintu kyayagala. Nze nali njagala kufuluma tewali kirala kye nali njagala.
kuba nsobola okwekolera. Nze nantigambye omuntu eyammiitinga yali Balamu omanyi gwakolera. Yes. Nakusuubiza ki kyewagala? No, yaŋŋamba bajja tuwa amayumba, emirimu ne ssente ze sobola otandikirako. Naye nze nga nze kye nali njagala kufuluma tewaliwo kirala. Sigenda kwogerera bali buli omu yalina endowooza ye. I'll talk briefly. Okay, so we are happy today that Olivia Lutaya is with us. Of course, it is painful. These people have spent close to 4 years under illegal detention without trial. You think about 4 years in your life and imagine what they have lost. 4 years. You know, Olivia has 2 children. Imagine where her life would be by now if she hadn't spent all that time in prison. So, the regime, of course, knew very well that if these people were just freed, they would sue the regime for malicious prosecution and all that. So that is why they insisted that these people must, first of all, plead guilty to crimes they did not commit. Olivia has told you, the regime claimed that they found them with ammunition and all that. But you can see how ridiculous it is. Where did Olivia, they called her and they found her near her place. They picked her from there. They took them in detention, started promising them money if they accepted to go and see General Museveni. When Olivia and others refused to go and meet him, that is when they brought those offenses of unlawful possession of ammunition and all that. So for us, we are happy that Olivia is here right now. We know that because as she said, immediately after getting released, they tried to abduct her right outside the prison gate. And as a good foot soldier, she had to jump on a border together with our team and found her way up to here at our office. So if she has been freed by prisons, why did they want to forcefully take her wherever, whether it is Chankwazi or any other place? Because these people, if you say that you have released them from prison to another prison, but you can see the abuse. So as we speak, she's not sure of her safety because, like I said, she had to run away from them, from that place. So we are happy that she's here, and we are going to discuss the other steps we are going to take. We haven't gotten in touch with the other 18 because probably, I don't know whether the regime has already abducted them or whatever. I don't know what is happening because for sure they wanted to take Olivia away as soon as she got out of detention. So maybe they did the same with other people. We don't know as yet. We shall try to establish contact with them and then we shall update you accordingly. Kubanga saawa eno ogamba toli sure oba onaabeera steady oba nedda oba waliwo abakubi so njagala era nga ffenna tumanyi eno gavumenti etwala abantu ne babuzawo ne bababuuza ne batayogera. So ngenda saba Katonda yagenda okunkuuma kuba sigenda kugaa nti ngenda kwekuuma bo bwe babeera bakwagala basobola okunonawo nawe babeera baagala nnyo. Ndi mweraliikirivu era obulamu bwange kuba simanyi kuba ali nsobodde okubaddukako simanyi oba next time nasobola okufuna chance edduka. Kale tujja bikwogerera tugenda biteeka mu Luzungu. Yeah, thank you guys. She's Olivia Lutaya. About 18 people have been released, though for her ye asobola okubanga adduka kubanga emboozi mpanvu nnyo nnyo nnyini ddala butya bwavudde eruzira lumaze muyimbula wabaddewo embeera y'amaanyi nnyo engeri gy'asobodde okudduka okuwaguza mpaka wano e Kavule. Ayimidde ku bigambo bye Olivia agamba nti ye mweteefuteefu oba okufa oba okudda mukomera
wabula kye beetaaga yenkyukakyuka era akyagamba nti enkyo wabula agamba nti omukulembeze we si mulala ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era so yeyo Olivia Lutaya, she's a very strong lady bingi nnyo era ebigambo bya bibala mu kwogera kwe abada anyumiza state mukyawe bwebadde baliko nnyonnyonnyo anjagala bijjeeyo naye yagambye agenda bijjayo lala eba kataatya ntwayiza ate Kitimbo baba tayagala tumuleka abala akafate. Yes. Yeah, thank you guys. Let's pray for other comrades who have not yet appeared, and we shall always be proud of those who come back and say Sharon nga mukwano gwa Olivia olira otya? Mpulira essanyu nganze omuntu munansonyiwa kubanga tubadde ssaawa ndooza nga 5:30 ne bankubira essimu nti Olivia bamutadde. Mbadde sikikkiriza mbuza okutambula obwereere nenkubye omwana wa boda ali mugajangu nnono ntwala eruzira naye simanyi oba ogenda kunvuganga mulalu simanyi naye Olivia mwagala kubanga wabadde plan egenda okumuwamba nate era n'emmotoka eyo ebaddewo so twali tugenze ne piki 2 nga twagala kusookera kumuddusawo then tufune emmotoka mwe tumuteeka okumutuusa we tunomutuusa tugenze okusanga nga emmotoka eyo nga piki emu ebadde parkinze mabega w'emmotoka eyo nga bagijjeemu omukka nga n'okugifumita bagifumise so nenjiya netugamba abasi so netuyiya boda endala awo netujjawo Olivia era tuyise mu bisikosika batasobola kuyita mmotoka Badde bafumise boda yammwe? Ya boda yaffe bagifumise omupiira gye tubadde tulina okutambulira neneebaza Katonda era I'm very happy kubanga emyaka ena si kintu kyangu wadde n'akamu so sina nnyo bingi byakwogera. Kitimbo mubuuze ssebo kibuuzo ekyo. Njagala otunyonnyoleko embuuzi mubadde muvaali kikyolabinga muvaali ne bannammwe engeri gye bawambiddwamu okugwali kibadde awo akavuyo ako kabaddewo kati asooka otunyonnyola embuuzi. Oluvannyuma lw'okuba nga mbadde nsiibiddwa prison nga nteereddwa ebweru wa gate za prison nsanzeewo emmotoka ebaddemu abajaasi ab'enjawulo era ku piki ezimu ezibadde zizze okunona bagifumise emipiira ye tumuleseeyo tetumanyi oba avuddeyo nga kuba bannange essimu zaabwe babadde bazibaggyeko nga kiraga kuba tubadde tukwata direction entuufu gye tubadde tulina oyitamu naye ng'ate batugaana okuyitayo mu kubo mwe tubadde tulina okuyita. Tufunyeemu okutya kuba abasajja bonna bafulumye mu mmotoka mwe babadde ng'enjigi baziggudde naye tufunye chance ne tubaako atuyambye ne twanguwa ne tufuna kuba n'abandeese si be batuggyewo Katonda atuyambye ne tufuna boda endala esobodde okunzirusaawo naye ye munaffe tetumanyi oba naye asigadde mu mbeera ki simanyi. Kati kyobadde obuuze tebadde mukomera bali kitalya abadde. There is a lot. Olivia Kurute naye at this time anabakulira bulungi sooke tumuwe time asooke akakkane tujja kuba tufuna embeera esingako eyo okusinziira ku biki ebibadde wenza tusingize John. May God bless you and have a nice time. We shall always keep tusigale in touch mu mbeera yonna. May God bless you and have a nice time. Bye bye.